Webale milimu joko zoru wale rojo na zeino sente kusoro. Mulukumu luenda kuminebili walua family mu Scotland. Yiliye ya gala genda mu Amerika. Mchala no muami. Ngabaina abana munana. Basonda sente kumale miaka. Sente zizo bayambo genda kwa mu Amerika. Balambule, babereyo ko, bamaliba kumeo. Chechali chiloto chabu. Mukusonda sente chisela chatu kaneziwela. Bo abakulu n'abaana. Nenge buli naku mosanvu kituukirire omwana waabwe omuto omu mulenzi embwa n'emuluma. Bwe muluma ne bamujjanjaba. Mukumujjanjaba ne babawa ekiwandiiko nti ayinza okumala ennaku 14 nga tanatereera bakyanoonyereza obulwadde embwa eyinza okuba yamuluma nnyo n'emuwa obulwadde. Bagenda mu naku 14 musanvu niyo nabagambye naku 14. Kitegeeza olugendo lwali lwakusazibwamu. Tata yawulire nyiike n'atambula ku lunaku lwe balina okusimbula bali balina gendya ku kigaali ku mmeeri. N'atulira emmeeri ng'esimbula n'atulika n'akaapa. N'agamba okuzaala omwana omusiru omulalu ne Katonda tamanyi kyemukola. Tebagumiikiriza. Waite ennaku 5 zokka. Ennaku 5 zokka. Amawulire mu nsi yonna ne gafuluma. The government Titanic eyo emeri yali nene nnyo yali egudde nefiremu abantu abali basoba mu 12. Tata bwe yagawulira n'akomawo waka n'akwata mutabani we n'amusitula n'agamba mutabani webale kutuwonya kibambulira era ne Katonda nkwebaza nsonyiwa byonna byonna lisooka okulowooza. Ekyokuyiga kiri nti kakibenga kikyofiiriddwa oba mulimu oba muntu oba kikyo na wabawo mukama kyakutegekedde wabawo ensonga. Togwanga mmanyi topondokanga wabeera wekyogenda okufuna ekirala oba kyowonye. Toli mwavu mutwe gwe mwavu. Oluvannyuma lw'okufundikira ekika ky'emmamba Kakoboza n'okwogeramu n'omukulu w'ekika ky'omutima omuyanja, katukwanjulira ekika kino. Ekika omutima omuyanja, akabbiro Mawoowoolo, Omutaka, Namugera Kakeeto Wanamu Omusanvu, amannya amatuume Nicholas Kasekende, abeerega Bakyaddondo, Katikkiro John Mary Luberenga, omumyuka we Ssaalongo Andrew Kaggwa Kakeeto, Obutaka Bale Buddu mu ggombolola y'e Buwunga. Olunaku olw'enkya lindirira enjawulo wakati w'abayanja n'abasajji.